Entise buti kidaba ize sako na wasubuzi mchubuga chenda tete mbitala motoka ya kazi wakili ya magulo kumi. Ebadde tiso msanyiwele mele domgoba wayo na esa wala abantu batano. Okubadde wade basa lolugudo saka wade watamudia kupichi pichi. Wade wano mbitala mbitala ngele wade mikute. Walwe mbolo kwa nebiezi wade basu. Kana lukuse na juhuwa na ilinya puvumeti. Kana wende puvumeti singa na wade wade wakula chingu basala. Egenze nesa wada busaba saba ntuwa wabate wa imili deo. Akabenjika na kukudeo msawa za mulia gacha msana iranga wabili. Bafiri deo ataba satuni wadusuwa mudua lilo. Matasule utasiwe uya liku mwaja abantu. Wabade okuwansiganya ebisongo vunga bantu balumiza polisi obugayavu. Songo akabenjwe kagude chinyana nkumbi ne polisi na tete. Abantu okuleta motoka ya buyonjo okusamwa abadde balumizibwa kyokwano polisi weyategeka bangali nejike motoka ya buyonjo ibadde tekebwa mwabalwadde nakitano da abantu nebyekyanga era ne balumiza polisi okutwala abantu bano. Polisi etadde emirambo gye bafudde kabangali okujongerayo mu ggwanika emulago. Emotoka kubatwalidde abalwadde polisi egenze givaako mabega. Abantu basigadde bavumirira abaddereva emotoka ennene nga balumiza okufugisa efujjo. Kigambibwa nti dereva wa motoka eno amazeemu omusulo ayingidde ebitaala ng'alabira dda bimulagira kuyimirira. Bwetuuse wano ng'emotoka nnyingi gyangwati ate nga waliwo abodaboda abali ku kkubo nga waliwo nabutwagala abali ku mabbali. Kati bwatuuse bweganya okusiba n'agala okubaka n'akantu ko wakati ate kweno sayidi etavaako motoka etandise butandise ne kagiremu okubuuka. Oluvannyuma polisi esseewo emotoka ekoza akabenje saako ne pikipiki ezibadde ziwagamidde emipiira gy'emmotoka ekoza akabenje. Omupoliisi w'ebidduka abadde mu kifo kino aganye okubaako kyayogera akabenje kano. Abudu Muwonge yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.